mjola ba fairo kumeza bukede TV ya TV kwoli webalo kuba ngo kya tambula na fe akadde ko twadde kona tukasamu nyo ekitiibwa songa ze tugoberedde za Salongo mukibi omwana we omulongo yasalibwa mutumi bagutwala era azika kyubudu kyanako twala tugoberere ensonga ezo program eno era we tunawunzikira program nga tutegedde omusango ogutuuse omuvubuka yakazibwako erya boy agambibwa okutwala omwana ono n'asaddaakibwa jjukira nti yattibwa akawungeezi ako lwe yakwatibwa mba naakatandika okuwandiika kye nzijjukira ennyo era kyeseera biranga naye naakatandika okuwandiika nga nsooka n'amannya gange nze Salongo nze leeta nze ezo nali enzimazi mu Luganda nze ntandika ne Salongo nze Sal nali nakuwandiika leeta S esimu yange nali gitese ku meeza bantu batandika nge nemoyo neevuga Oli eweze saa weji n'ekitundu. Olisivinga simu bwenti. Nga mpulira mu background mpulira abantu nduulu zikuba. Bantu bakaaba. Omwana naye nga alemereddwa okumbuulira. Nenkwata simu nemuyita Shamina. Shamina naye nga amaze okutegeera. Kusinza kye mpulira mu background. Empungu uwi wawe mama olululululu. Abantu bakaaba. Nemugamba nenemerako esimu nensigala nga gitudde ku kutu nemugamba nti Shamina. Shamina oba oli kuwulira guma onkobere ki ekiriwo. Omwana naye sensi ne ziddamu. Nangamba baba omwana aboneike aye omwana mufu bamuyise bamusazeeko omutu. Wallahi musakayira nagwawo ekigonze wenyini awo. Ne bansitula nga seetegeera. Nengamba kiyamandi mukwano gwange diyise mafubira ku kizina kyo nali ngenza okukola announcement. Nemugamba nti Driza omwana muwala wava kunkubira essimu. Ayo omwana bamubwe naye bamwise. N'omuntu bagusazeeyo ku mwana kiri kiwuduwudu. Abantu bonna be nalimu awo ne basamaalirira. Amawulire kwegamba saawe ne bantuuza ku pikipiki. Mutabanyi wange wasa n'antula emabega ne tujja. Bamusalira awo awamukona awo si wananyi ku kibanja kyaffe. Ne tujja abantu bonna abaali awo mu kitundu waawe naliwo omusaawe we nalimu ne bakwataza epiki ne bagobera. Nagenda okutuuka nga enkoko eryawo. Nsakayira nga sibitegeera. Nga sibitegeera mu nkomero ya byonna ne tubeera awo poliisi nejja neekola ogwayo bikibiki embwa ne zijja ne bazireeta ndi awo banaabaazuula baazuula batya okuzuula okumutuukako ngamba waliwo abaana baali babiri bakusooka kkubo kuli baali bakeera nga bajja mu nnimiro bwe baba bajja mu nnimiro baserengete ku kibanja newaffe nibalaba ekintu kwegenda okwetegereza okusembera bwe batinga mwana mufu obwana ne budduka emisinde ne buddayo wali mu bantu abantu bwe babamu ku bakulu ne babasanga nti omwana mudduka ng'omwana era aliko ekizibu adduka nga kizibu omuntu ne bamu muntu mukulu aba ategeerekeka oyinza omubuuza nti Nsakayira obadde ki ng'emisinde gyodduka sijabika sijamulembe n'abaana bali bwe baali kati abantu ne babuuza nti tuva amangaawo tubaye tugire mangaawo aye tuva kwagaana nawo bayiseewo omuntu ayitu ati ye bayamuyise ati era bamusazeeko omutwe kwegamba omuntu nga yakakubuulira naddala omwana omuto ng'ali kubula ekyo tuyinza sooka kikakasa abantu ne baserengeta besimanyi naye bo batyo bebambuulira abantu abasookawo ne baserengeta bagenda okutuuka nga basanga mayiti ya muzukulu wange omwana bamuse bamusazeeko omutwe teguli bagenze nagwo ekiso kye bamusalisizza kiri awo kyegera bulungi bakireseewo nfuna bulungi mukuddako emabega kati nowabeerawo omwami yali omukyala wa ku nyumba awaawa mu mityamu yali amusalira ebisubi n'atwalira enteeze n'amuwa kasente kati ejambi ekiso kye yali akozesa bwe mbaserabedde ogenda okyetegereza ng'era kuba bamana ne bakirekawo omufu kyekyasala omufu era ne bakirekawo nfuna bulungi mu nkomerero yange ey'okunnyonnyola okwafa kwa muzukulu wange kato ne story nga bwe njikuwadde ne mukugobererako bwe kiba kibuuzo ng'oli tubuuza ffenna nti okufa kwa wasa ani okufa kwa kato ani yabaya muto oba ani yali yamanya okufa kwe ngwe nkunyonyole kwonna abeera ani boy yasiriwala nnyo
bwe yabula n'omwana ku kibanda amujje ku mutabanyi amujje ku kojjawe tiyali mu magezi kubuzaabuza nti omwana ono bakamuzeewa kyakubiri ku kyo tiyaliimu magezi gamba nti oba misoni yange eyiseemu kanzeewa kaneebake ennyumba eyo teyasulamu poliisi bwemala okujja nga ndi ku mulufu wali zenazena mpweddemu poliisi engambye egumba biki ne ngamba ngumye ne nguma kuba yeyangambye ekyomujjukira yali aladisi banagulume ne Biden chairman wange 5 ne bagamba Ssaalongo guma obe ku nikyoyogera ku ne poliisi ne bagamba ngumye ne nguma ne bambuuza poliisi yasooka ku kibaasa okukumbuuza shaidi nangamba nti ekikolwa kino kyabaddewo naye ani gw'oteebereza obanga yabadde mukyo namagamba ndera abaddamu the same word nga kyenkyala kugambye kwoli nti teri muntu mulala yenna ali mu kikolwa ekyo gw'enteebereza sinakuteebereza naye yakoze ekikolwa ekyo ali boyi nti boyi abeera wa nti muganda wange nti boyi omwitoja nti muganda wange muntu olutulimu saawa mmeka sapeeza ekiro zaali sabuzenyeeza okutunula bwe nti nga ye boyi neemukwata bwe nti neemugamba nti nkubuulire kye namusookako namukuba olwi lwali lwa muntu gwe nzijjukira olwo lwono namulumukuba neemugamba nti nga sinnabaako kye nkutuusaako kirala nkwagalako ekintu eki ekisooka njagala kumanya bwe wabadde nabo ng'osala omwana wange ekyokubiri njagala mutwe gwa kato ebintu ebi bye nkwagalako bw'owulira ng'okyayagala obulamu mu nsi muno nti bye nkwagalako ye nali ndi awo ng'abantu bonna wano abali bino ebitooko byonna byonna byolaba bino byali bijjudde bantu bino byonna ng'abantu be basoomu abasooto ku nnaku nga bakumusa edda ne bajja batandika omu ne ngamba nti mutamukuba era sebo minisita Kayiira afuna obuzibuzi guno omukono baagukuba guno era neggumba lyolaba lyalibeerayo lino olwo ntangira abantu nga bwomanyi abantu obusungu bamanyi nga kye bagenda okukola kyekisebayo naye ate nga nze bagenda kufiiriza nze era banfiiriza oba singa omwana yali nga liyale waali singa buli kimu nakituukako ekyo nkikakasa kati olw'obusungu bw'abantu abandi batandika okuba nenoanagana n'abantu nnyo n'abatuuze waliwo n'omwami bamuyita mukwano gwange muganda wange bamuyita mwamadi awo tabuliiki ne Jafari ne balwanagana n'abantu nebagamba nti bana Jafari tulwane n'abantu abantu bateeta mwana ono omwana ono w'anaafa ekituufu kijja kukola ki kijja kubula abantu nga beekyaja enku ezaali ez'okufumba emiggo biki nga bintu n'abantu abalinga bali mu mayumba gabwe nga tebasobodde kujja kulumbe olwawuli nti omwana yesu omwana bamuleese bajja n'ebipanga nga balina obusungu misakayira nga balina obusungu nga wenawe bwekimanyi neerwagana n'abantu okakana abamu ku batuuze nebamukubunkulu era abamukuba nga bagamba nti iwe Faluku bw'oba oleeta omuzaano tujja kuyita weena wetulobera okuyita omwana oyo mbulira amaloboozi siyinza kumanya nti obono yayogedde obanoyali kwogera oyinza omumanyi kiro nze ne bansindika fuluma jajaboneka olina kumusaasa wabasaasira oli mulumirwa ino ne bansindika ngeri gye baali batabuseemu nga balinga njuki nemanya nti saawa yonna n'omuntu eyakwagala edda akuba akabazi ku mutwe si bwe kiri nenfuluma nenza muwafa owaali abantu okuba bannange nebamukakkanako mu nkomerero alaba endizi gwegimu akwata n'agamba nti mutandita ayi mujje munoonya omusaada gwe beeta musabulunji mozesi mukamwanya ebugembe nalina omutwe gw'omwana ebigambo sitebyali byandiusibaye era bwe mbaseerabidde awo nzijjukira waliwo omutuuzi omuomu ku bantu abali mu nyumba weyampite nedowoozi egwangu afa lwa obujangu wano yidaano mangu nengenda ati okobye otya ati baaba olwono nga mutuuseku omukubiddeddebamanyiomuyini sikyalina mutaasa batuuze banaifuli nange bagala kungubiramu nemubuuza nti okobye eki ati komerabamugamba nti bundi yamuganda kyotuwulidde ati baaba bajje bugembe mukamwanyi babuze mozesi nalina omutu ogw'omwana nti gumwasize naye omwana kiri kirala wena obaire mukusala omwana oba nabasaze omwana wabairewo ngaogemeera oba ki ati be ekyo tekindi baabaye nalina omutu ogw'omwana nembeera nga sikyalina nga mpulira nga byantamyetamye edda nenfulumamu awo nyini abatuuze bayingira abalala ne beyongera
ko ngabata besenganyo te babantu abali awo munina muzanze tulino bulumbi baiso omwana wa mukwano gwefe baiso omukwa mukwano gwefe omwana yo ngabale mukwano gwefe kuchalo kuno ne batabuka nge njuki ne bayingira mu nyumba ne bakuza olujo bali balusebye ngabaswe demu ne balumwa kuza ne bayingira mu masikini ensonda nyola beyingira Taina balala be yayogera taina balala manya taina okutwalira amateeka mu ngalo kye kimukubira meseze emisango egye kisaddaka baana kuba abantu abasinga ababetololerwako obujulizi obutuukirwako ate be basooka okutta songa za salongo muki omwana omulongo bwe basala zikabya zenyamiza kyasinga okuyayanira mu kiseera kino kufuna bwenkanya mwana baamutta ekisinga okumuluma kwe kubanga munda muye si mumativu tibona abenyigira mu kikolo ekyo baakwatibwa yaziika kiwuduwudu omutwe ku kyawuzi katuwumulemu